olunaku lw'eggulo bannakibiina kye Forum for Democratic Change abalamulira ku ofiisi z'oluguudo Katonga batandise kaweefube okuwandiisa ekibiina ekijja kye batuumye People's Front for Change newankubadde kirudde ebbanga nga kyogerwako kyaleetedde abagoberezi b'ebyobufuzi okukubagana empawa ku kigendererwa ky'ekibiina kino ekijja ne bwe kigenda okuleetawo enkyukakyuka erabwako mu kisawe ky'ebyobufuzi bya Uganda. Okukuba ttooki mu nkyukakyuka zino twogeddeko n'abaludde ebbanga mu byobufuzi bya Uganda okulaba oba People's Front for Freedom enaleeta enkyukakyuka wegunaakonera omwaka 2026. Oweekitiibwa Israel Mayenga aludde mu byobufuzi bya Uganda agambye nti ekibiina ekijja ekikoleddwa tekirina bigendererwa bya buwangaazi kubanga kiringa kyakoleddwa okusanyawo FDC enkadde. Bakitaddewo lwakweyawula ku bali bannaabwe ng'ate mu kiseera kyekimu baagala bannaabwe bazikirire bataddewo People's Front for Freedom. Ajuliza ku kibiina ekyasookera ddala mu Uganda mu mwaka 1994 nakyo abakulembeze bakyo okweyagaliza obuyinza ko n'okwefaako kyawaguka mangu. Uganda Citizens and Labour Party yakulirwanga omusajja ng'ayitibwa Daudi Ssekkuuma. Ate Daudi Ssekkuuma olwafa kumpi n'ekibiina nakyo ne kifa. Bingi nnyo bizze bigenda bwe bityo. Ate enjawukana zino zo zikumpi zingange zigobera ebibiina bino byonna. Ono agambye nti n'ennyala y'ekibiina eryalondeddwa the People's Front for Freedom terikola makulu erinkyukakyuka newankubadde okusikiriza abantu okukikkiririzaamu. People's Front for Freedom olaba nayo nga waliwo enneki egamba singa freedom eyo bamala ogifuna baba tebakyalina mugaso. Olaba ng'era bakyalinamu element eyogamba nti kyakiseera buseera. Mbona ekyokuba nti kitembeezebwa abantu be bamu abadde ab'enkizo mu kibiina ekikadde ki FDC kijja kuba kizibu ddala okukakasa abantu nti kino kibiina kijja. Ebigendererwa byennyini byewandiweese poliisi bano oluusi bye bayita ideology nabyo sirina bakola bawonjawulo. Oba tetunafuna kakisa kutegeezebwa kiki ddala kyogamba nti eno y'ensonga lwaki bakitaddewo ekibiina. Ono agambye nti ebibiina bingi bizze bitondebwawo n'ekigendererwa kya kuwangula kulonda okuba kusemberedde kale nga kino kireeta okweyagaliza mu bakulembeze. Tekisaana kugamba nti kyekyoka ekigendererwa nti era kya temporary nga byonna amaaso gatadde ku kulonda okujja. Kyetaaga okuba nga mulina ne puroguramu ennungi n'ebigendererwa. Munakadde akatondera akaweddeyo ng'omwaka 2026 tegunnatuuka ogw'okulonda kijja kuba kizibu PFF okuleetawo omuyaga gw'enkyukakyuka mu byobufuzi by'eggwanga lyattu Uganda. Okusobola okutalaaga Uganda okuva ekkotidde okutuuka e Kabaale eri n'ova essesemuyita Essebeeyi n'otuuka Essebeeyi nkiraba kizibu nnyo okukikola mu myezi 6. Weewaawo tesigadde emyezi 6 gyokka esigadde ebbanga eriwerako naye obanga electoral commission yagamba mwetereze mu myezi 6 oweewuunya gye banajja emikono egimala. Wasalule eyaliko omubaka wa Lubaga agambye nti eky'okwagala okusatula FDC enkadde y'ensobi ekyasinze okuba ennene gye baakoze. Tuli mu political transition ndowooza ogitegeera bulungi. Lwaki omuntu obeera mu political scene n'olwana okulaba nti mu Bungereza kye bayita balkanization nti gw'oli member opposition n'olabika ogezaako nawe gitematema. Bwe kino kyetaawo okubuzabuza oba bannakibiina kino ekijja balina ebigendererwa ebirungi by'okununula eggwanga oba kweyagaliza bo ng'abakulembeze. Lwaki bakutte ekkubo eryo mu kifo ky'okukwata ekkubo liri? Intention yaabwe erabika yakutematemamu okulaba nti bannafuya abawabula gavumenti. Newankubadde abantu buwulira bagamba nti ffe tuli bankyukakyuka biki naye bye bakola byo biraga kirala. Ono agambye nti ono kye bandikoze kwe kufuba okulwanira munda mu kibiina mwennyini kuba kimanyiddwa nti okweyawula kulaga bunafu. Ndowooza ne bw'onoogenda mu NRM nebyo gyebiri n'engeri gy'olwana internal battle yeeraga ki ky'oliko. Oyinza okulwana olutalo ng'olwana ng'ogamba nti oba omwana gwe tukayanira afaafe. Ono bagamba nti okweyawula kuno okulwana kw'ebibiina nga bino kyongera NRM mu nkizo okwongera okwenywereza mu buyinza. President Museveni yongera agamba nti akakisa tukafunye tujja kusigala nga tulina kirala kye tukoze. Bo bokka okwetemamu kwabwe kumala kubanga buli kibiina kijja kusalawo candidate lwa nsonga eri gye nagambye. End effect ye balkanization. Balkanization kwe kunafuya bano bulijjo abatugamba nti tuli baki bannankyukakyuka si gye bayimbirira bulijjo naye olwaleero bagenda okulaga kalazi zaabwe. Guno gumundi ogusookedde ddala mu byafaayo bya Uganda bannakibiina okutuula ne basalawo okusatula ekibiina kye beetandikira bo bennyini newankubadde ng'ebibiina bingi ebirala bize byesasika ebimu ne bizaala binne waabyo. Samuel Sebuliba agafeeyo ku Spark TV.